Nauka bakulembeze ba taxi mu paka ezenjawulo bongera okusala entotto engeri gye bayinza okulwanyisa okusaasaana kwa ssennyiga kolona n'ekigendererwa ekyokulaba nga tebazibwa ku muggalo. Enkya ya leero abakulembeze mu paaka eya Usafi bakedde ku ddima ery'okufuuyira motoka zonna ezikolera mu paaka eno. Tebetwagenda mu lockdown aba taxi tewaliyo gavumenti we yakuŋŋaanira mu paaka nti etugabira emmere. Wabula twali mu kiseera ekyokwerwanako ffekka. Kati tugamba wakati w'okwerwanako kwe twali mu luli nga twewola amabanja ge twalyamu emmere n'essaawa nti tetunnagamalayo. Bwe batugamba nti bagenda tuzza ku muggalo tusobola kisiza. Tujja kwongera okutambula era tukyatambula olunaku lwonna nga tulaba nga buli siteegi etandika okufuuyira emmotoka nga tenatikka. Buli muntu ayingidde tulabe nga bamufuuyira sanitayiza nga waali. Ali Ssekanja Konga yakulira emirimu mu paaka eno atutegeezezza nga bwe bakolera ku bunkenke mu kiseera kino oluvannyuma lw'okufuna amawulire ng'essaawa yonna bwe bayinza okuddizibwa ku muggalo nga balangibwa okulemererwa okuteeka mu nkola ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu. Gavumenti bw'eba nenkanya ng'etutwala ku muggalo mu mutuufu nga naye etegeererwa nti mutuufu abantu be ntwala ku muggalo bagezezzaako kola ki? Okwerwanako. Era twagala pulezidenti bw'abanga alina bubezi bamububisa nti abantu tebakuumye biragiro naye yennyini abeerabireko ku mativi ag'enjawulo kyekyamazima aba taxi bakoze ki? Beekuumye. Naye kati mwoga nga bwetikkira wano tusooka gifuuyira, bwe tumala ogifuuyira buli musaabaze ayingira ne tumufuuyira tukakasa nti buli mwoga ogenda okuva wano ng'ate etisse abantu munaana. Abataxi bano bagamba wadde nga bagezezzaako okugoberera amateeka agaabaweebwa bakyasanga okusomozebwa okw'enjawulo omuli n'abasaabaze ababakambuwalira. N'omugamba n'aba mu ngalo yambala masikina n'akusamula neffe kyetwakola ku miryango egyo twateekako amaanyi mangi. Era bw'agaana okunaaba mu ngalo tetumugamba nti ddayo, ffe tumukwata ne tumukwasa poliisi kubanga abeere ekyokulabirako nti guno omulimu si gwange si gwani. Ate twataddeyo n'embeera ku luguudo nteekayo n'abasirikale baffe okulaba nti emmotoka etisse ekisesi babakwata ng'era buli gwe tujjamu tumukwasa ki? Tumukwasa poliisi n'atayambadde masiki. Banokoddeyo n'ekizibu ky'emmotoka ezitikkira mbifo awatakkirizibwa nga zitikka abantu wakati mu kumenya amateeka ga gavumenti. KCCA ekwatagane ne poliisi batugobere emmotoka eziri ku makubo Shoprite ezaalemerayo zigende mu paaka eziri gazeti tusobole okulaba nga tulwanyisa akawuka kano. Toyingira paaka yaffe nga tetukupimye bugumu, twagala tubikole ebyo byonna byonna tulabe era abalemesa webanaatwekwasiza. Abasaabaze basiimye nnyo obuyiiya obukozeseddwa aba takisi. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, agesigika mu ddiiro lyo.